abujebale nsubira muri bulungi mwebale kubanga mukwasaganya emirimu mulambalamusiza muri mutya wale mukwano gwange eyanga met Emma abachala banyomewa nnyo mbuliza ku bachala ombulira ku bachala chi mu Uganda abakoze ku sente era abakompitinga favorably n'abasajja nga wayimiridde abasajja tebamala gayimirirawo gafula bachala kyawo bamanya bayinamu ku sente mboso tuwulira kkooti banne egundi azikoze n'egundi azikoze era bwetyo nengera ne nnonyereza kuba ku bachala aba bayina ensimbi abazikoze nga zibayitaba era nga baduumira n'abasajja bayitirivu nnyo mu nkola y'emirimu abachala tujja kwetegeeza ku bimu ku bye balina era ebibafuula abachala ab'entomo abakubeera nga bemu ku basinga sente mu ggwanga be baani abachala mukimanyi nti yerwesi esinga okutwalibwa okubeera ya wansi ku basajja tebaweebwa nnyo kitiibwa nnyo nnyo kiri awo naye bakoze abakazi ennaku zino balina pepa si baakusaaga katandikire ku mukyala mu bano kuliko asinga obugaga of course naye tetujja kubasengeka wabula tujja boogerako nti be basinga balinga kkumi generally kati gojja kuba tulamu nawo labe golozani asinga mu bo naye nga be bano wammanga kubanga engoga gabya tebiri kiriya nnyo obayano mu Uganda tebatera kuindicatinga byagaga by'abantu bikwekebwa olw'ensonga ez'enjawulo nnyingi singa tubadde bweru singa byo bidiployinga naye wano mumanyako bimunabimu omukyala amanyikiddwa nga Joystania Ruparelia Joystania Ruparelia ono nga ye mukyala wa Sudiru mama wa Rajiv ono ye mukyala agambibwa okuba nti yasinga obugagga mu Uganda ekimuteekayo ki ekimuteekayo okubeera nti yafumbira omusajja asinga obugagga mu East Africa Sudiru Ruparelia oza mukitegedde ekyo mufumbe eri omusajja asinga obugagga mu East Africa Ruparelia ne mu Uganda so no mukyala ng'ovudde okutokera ndi mufumbe eri omwami ono addukanya bizinesi nyingi omuli Ruparelia Group agiinamu omukono omunene nnyo omuli Kabira International School omuli Kabira Country Club Mera Investments zonna bizinesi za Ruparelia omukyala ono ayinawo omukono omunene nnyo mu kubulaga kandi zitambula era kimufuula okubanga y'omu kwabo abasinga omusimbi wone Kampala nga bakazi omukyala oyo Joystania Ruparelia mukyala wa Sudiru omukyala omulala bamuyita Maria Kiwanuka ono ekimufuula omugagga ekitoka kya byonna ayina kakwate ku Oscar Industries omwami Kiwanuka mumumanyi nanyini Oscar Industries ekola ebitabo gana bantu ate oyo omugagga nnyo kati wavudde ku ekyo Kiwanuka nga ye Maria ayina ebibye Radio One wekubuzeewo ye akaboozi ku bbiri zize Maria Zigaleria ekizimbe ekyo ekiri awo nga okkirira awo side zaawo ku Radio One kike n'ebizimbe ebirala biyitirivu nnyo ono okubeera nti yaliko Minister of Finance kimufuula okuba n'ensimbi empitirivu akoleddeko ebitongole eby'amaanyi nga World Bank Stanbic Bank n'Abagereka Trust Foundation Aga Khan Kuba University ye bimufuula okubeera nti mukyala w'amaanyi nnyonnyonnyo era ssente zimuyita ab'omukyala Maria Kiwanuka ku lisiti kuno tekubulako mukyala amanyikiddwa nga Julian Adieri Omala Adieri ono ye nannyini Delight Industries akola Cheers olye kawembe ow'emyaka gyange watonywa ku Cheers simanyi kyoba oliko emigaati n'ebirala kampani yo y'amaanyi nnyo omukyala okimuteeka waggulu azimba ebizimbe ebiyitirivu nnyo n'okuba nti omu kubaddukanya kampani z'amaanyi mu kukola ebyokunywa omukyala ayinza kuva ku lisiti ne bamuyita Mama Fina yatandikira from zero era yatandika musawo wa kinnansi najja nga yeerandiza mpolampola azimba ebizimbe ebiyitirivu nnyo n'engaginga mu boutiques kutunda ebyambalo by'abakyala n'aba nga ate ali kumpi nnyo ne State House n'aba nga esente azirina miliyoni 10 wa Mama Fina si kizibu kye tezimwetagisa kuddaka azinoneziba mu kasawo kimufuula omukyala ku bakyala abasinga obugagga mu Uganda omukyala amanyikiddwa nga Nina Karugaba bw'oba owulira kampuni emanyikiddwa nga Nina Interiors enetunda fanicha bibajje
abajari bati bakunyigira mirimo gino nese bibaje se bine bibaje byamubyarayisi biri bya bay aguza bagagazi hoteli zisena Sheraton ba supplying abagaga banne aina branch e Rwanda ni wane wafe omchana nina karuga bo ni Nigerians ni wabalanga omuli alangira ku TV za bay NTV kuwalangira kimufudde okuba n'ensimbi zajja mu bibaje bya exporting na Europe omuchalo nina karuga tosobola kwerabira muchala Maggi Kigozi mama wa Navio yagamba tinavi yembi asema kuima mu Uganda Maggi Kigozi ono omuchala Maggi Margaret Blake Kigozi sports woman yali avuga digiyo bubi nnyo kukadiwa kuno bwaji bwe kwazi mujjako family ya Bartha Blake baina ensimbi tubamanyidde nnyo mukubeera nti beba owninga Pepsi Uganda soda Pepsi Mountain Dew ne bisigadde Mirinda baamanyi sente baina Ninavyo na uli akonti afuna okadenga bisatu buli mwaka kuva mu kampuni yo sente weziri tezibe kubyambi ono omukyala yakulirako ne ku Uganda Investment Authority nga yakuwasaganya ba investor bonna bajja mu ggwanga ezo zonna ziba sente kimufula okuba omukyala w'amaanyi currently akola ne UN Industrial Development Organization. UN is talking about government. You know, at Dukanya Nacho. So now I'm going to say this is my interview. Omchalo mulala, ye Amina Hats. Amina Hats sono. Oba mujukira nakumati. Nzujukira yali ye. Ni wangu badeo ya vao. Echizime chimanyi kiduwa nga labaram kote senda kasero. Bibie. Ne Oasis Moro. Nakumati weyali. Awa wabaita Oasis hao. Mumani yo wa maji nyo mchala muna Kenya business woman yadukanya business hizo nazo na chimo fundo kubo mkaka ni wane Kampala inawa matabi ilanga tatunde o mchala manyikidu wanga Maureen wafamuno butuwa tukera kumoto kezima manyikidu wanga Benz Jeep BMW motoka zaba German zitu kila wabu ilanga wagaka bibazirina ono mchala wangaka wava muno Gilbert. Aba Gilbert, wava muno. Elanga sente weziri, badu kanyama kapa ni maji, ngaga Tambeko Investments, Spear Motors, TV ya webozi ya guwa, nebi na lababili na, biiti divunyo, chimufuno mchalo wa amani, wa mchalo yomori ni wava muno. Tuina Sara Chizito, owana Longo Estates, ne Lady Charlotte Saloons, muzimanyi, wa amani, ensembi ya ina, elanga tasa kagiru wako. Omchala Prudence Ukonika nanyini ke Roma akola waini za ke Roma muzimanyi waini ze zimu kusinga kutunda mugwanga eranga kigali waini ze zasifunye munyo sente mpitirivu nyo omchala yo Prudence tujja kogera ku mchala Judy Rugasira Chanda abamanye byo kuzimba company manyiki dwanga Knight Frank eze zimu kabali zokweza amanyi muziyo na eranga ogula mbuguzimiga yajidukanya wano ebizimbe nga Resort Courts Workers House Crescent Towers biri mikono je yabidukanya eranga center ina aliso experience nyo mukutunda amataka nebizimbe nokubizimba sibi ne milioni 4 bishtunda aya milioni 2 ebyo buwumbi omuchara Allen Kajina ono seti yazifuna nyo muyunura era kiyagenda va muyunura tana bajivamu achajirimu mugaga fuge sede za imra mifunye mpitilifu nyo kungudo ziba zimbidi kwanga Sara Nkonge oni yaliko meya mtu kilebisera vya alihajina satiri kisewa gara webamu kwa atira mu America midi vya fraud omgenzi ya taking over kisi yebisera vya alimu sene mpitilifu nyo eda Sara Nkonge yafamu nga mugaga utogida inama sumino mukaga ukuli jenja modani Kampala SS, mabili ze SS, elanga limu kwa gana group, St. Francis Buloba zona zize, wamanyi nyonga mochulila, nebili la binchi, nebili mu kuzimba, estates, nebili la biata deo. Oyoyomu kubachara mituwa gerako, haba singe nsimbi. Naba la banji, ba anifa babili, waba bide towers, HB towers, bandabu keda. They have the money. Uwe walimu kambalu wa wakazi. Ilanga wakosineba no.
bebamu kutuzo kugera kwa abasukuru mwenyo esenda abazina nga siba kusaga wano kutaka lichadono mwebale kutuko vile nzima wa Emmanuel.